Zawaso Emmanuel mujye baliko muri mutyamba tumide ku Facebook waso Emmanuel like nga page yo nyo namanyi ojja kula bakebya enjawulo nebya abebiko katugende ku musajja abasajja nako zino bagwa mwesonyi baga manna munsu ali akunswaze simanyo logero olo ndozano lutukirira omukulu amanyikiddwa nga mwami Udo abadasika mwala we mipira w'emyaka 15 mu statement ye sezo kunde onyisa yageze na gama ntachina ko bizibu kubera nga yebaka ku mwala we kubanga mwala we tajja kufuna lubuto iye ngo musajja abadagezako to make sure atekawo eddagala ne protection zezimala mwala we obutafuna lubuto yaga mataina buzibu kwebaka ku mwala we kubanga ya kuzala mukuru Odo omukuru ono abade abaze banga almost ya miezi musanvu nga yebaka ne muwala we era nga yali yakufuula muze okusinzira kubiriwo omukulu ono yayawukana ne mukyala we omukyala bwagenda omukyala amagaenda musobozi bulabiri ya mwana n'amusindika wa kitaawe bwamusindika wa kitaawe 2019 mu December omuwala kugende wa kitaawe omukulu Odo kukutandika okubeerayo walaika okubeerayo omusajja yagaana okuwasa n'agamba waye kanelya ku bibala bya muwala wange manye munnange kye nazaalo oba kiri mu sukaali abajja ba sukaali bwana atunda n'abamulamu mwana atunga atandikira awo omuwala myaka 15 omuwala kusaba kuyatunyonyodde yatugambye nti omukulu abaddenga yebaka taata abaddenga mwebakako 4-7 months every week nga ayina omwebakako ng'okumuwa fizi ayina kusooka mwebakako oba okitegeera ayina kumala kulinnya katandaalo oba okitegeera so bwe gutube gubadde ekibi nnyo ekikolwa ekyo soli zinezi mtu zikola bakyala musobole okubanga mugoberera ebintu bino omwana wo gw'osindika atandisa okusuna amabeere lwaki omusindike wa kitaawo okufuna fizi lwaki fizi kitaawo tamuteeka ku simu oba ku western union oba ku mobile money oba okitegeera ensonga ne zitambula so tubeere keen enough n'okusobola okubanga tubuulira abaana baffe what next okusobola okuba ono agamba nti kitaawo yamutiisa kisa n'amugamba nti mwana baho gw'agamba nti amukozesa oba amwegadangako ajja kubanga mwana tu amutuusaako obulabe oba amutta oba okitegeera so bwe gutyo bwe guli kibi nnyo ekikolwa kino tukivumirira wano ku lifestyle abakyala gyomu buli story mukifunemu ekyokuyiga eringeyo okusaagirira but a very crucial story olabira omwana wuno myezi mukaaga kitaawe yakafuula kanyeebwa oba kitegeera ku zino ensi yagwamu ensonyi abazadde balya bafuuka mu nsu ali akunswaze olwerugero lwe babeerako bwatyo omwana abadde asiika omusajja abadde asiika omwana w'emipiira olw'okuba munnange ensonga bwe bityo si byangu katusuubire muli bulungi naye nga anyway bino byabadde Nigeria nze okwombuza byabadde wangano tubuulira byabadde Nigeria mu kibuga Lagos nze waswe Emmanuel.